Abasajja abali abatiimu yabanaffe abazambia ebu ku ttiimu ez'amaanyi mu mpaka ezo eza under 20 ezigera maaso n'okuyinda wali mu Kosafa bwetwatwala abasajja bakulu twatwala abasajja bakulu tetwatwala baana mpiira gy'abaana aba under 20 baana b'emyaka 19 twatwala mu ba under 25 era sisuubirayo bwe tutajja kuba wansi kubanga abasajja bali bo bagezaako kuzimba ttiimu zaabwe ate ffe tugenda maaso n'okubanga oboolyawo tupakumukana bupakumukanyi twagala buwanguzi ndowooza kutegekeramu ttiimu egenda okubanga esamba kyani owa 2018 mu ggwanga erya Morocco kye lwavudde tutwala ebisajjasajja byaffe awo nga tubikuŋŋaanyiza ne tubiteeka mu baana b'19 nga ate biri mu myaka 23-24 mulimu n'ow'emyaka 27 gwe mmanyi mu basajja abo nga basobodde okugenda siiza na bayita abaana naye nga abwetyo iyo naye Zambia twatandise na buwanguzi saidi eyo nakolwaleero mu Sekafa emipiira gigenda kuba nga giddamu okutojera Tanzania ku 7:00 egenda kutuuka ne Zanzibar omupiira ogusuubirwa okubeerako n'obugombe kubanga ensi zino ziri nseemu mu bino ebya bulijjo naye nga mu by'omupiira ziri ensi bwe zityo bbiri. Ttiimu ya Burundi egenda kuba ettunka ne ttiimu ya Ethiopia omupiira ogwensuubira okubaako n'obugombe kubanga Burundi yeetaaga kuwangula mupiira ogusookera ddala oluvannyuma lw'okuba nti ate abayuganda baakola draw n'eggwanga erya Uganda eyali eya 0-0 mu gwasooka bwetyo eggwanga erya Libya alina nalyo okutunka n'eggwanga erya Rwanda Rwanda yakuba ogwasooka Libya yakakola amaliri ga mirundi ebiri yakola draw mu mupiira gwayo ogwasooka ate bwetyo ne demokola draw n'eggwanga lya Kenya kati lunaku olwaleero eyina omupiira ku ssaawa 10 nagwo gujja kuba ng'ate gugenda maaso n'okubeerayo bwe tugenda ku lukalo olwa bulaaya UEFA Champions League Maribor egoole emu Sevilla goole emu ng'ate ngayo ttiimu ya Liverpool egoozi musanvu Spartaka Moscova 0 yabadde omuvuka Roberto Firmino yabadde Philippe Coutinho yateebye mu ddakiika ey'okuna ey'15 ateekako n'eddakiika ya 50 kusaidi ya banaffe aba Liverpool ate n'omuvuka gwe bayita Sadio Mane yateebye goolo ye mu ddakiika eyana mu musanvu teekako n'ey'ensanvu mu mukaaga ate nga n'omuvuka Philippe Coutinho yabadde ateebye goolo mu ddakiika ey'18 ssaako Mohamed Salah naye yasobodde okubanga agenda maaso n'okuteeba eggoolo simanyi producer bw'anaaba ayagadde anaabalaga ku goolo ezo bw'anaaba tayagadde kiri eri ye naye nga kitukimanya obulungi nti producer Brian Ziwa eggoolo yasobodde dde okubanga ate azifuna mu nteekateeka eyo ttiimu ya Liverpool ng'efutiza bwetyo nerabika ng'efuuse enzibu juzi yakuba ttiimu y'abasajja abasajja bano abamanyiddwa nga ba ttiimu ya Maribor nabo yabakubira ddala bubi nnyo ate bwetyo bwe yakutte Spartaka Moscova nayo yagenti mu Eastern Europe teriyo mupiira bulungi nebakubira ddala eddiba sayidi eyo bulungi ngogonga tuguvuddeko wabaddeyo mupiira omulala Feyenoord Rotterdam yasobodde okukwata ttiimu ya Napoli n'ejikupekozadde 2-1 eyo nno yerimu omuvubuka etendekebwa omuvubuka gwe bayita Giovan van Bronckhorst ono nga Arsene Wenger gwe yasongako ogenda maaso n'okubanga amusikira ng'omutendesi w'omutiimu ya Arsenal oluvannyuma lw'okukubwa omupiira guli Man City gwe yabakuba eggoolo yaliemu ku bwereere yalaba mu mvubuka asobola okugattagatta amayinji ge oba amapeesa ge ne gagenda maaso n'okubanga oboolyawo nga wa Arsenal obuwanguzi jukira yaliko musambi wa Arsenal era bwatyo yagenda maaso n'okubanga ganti omusika namufunye bwatyo omuvubuka gwe bayita Jorgensen yasobodde okuteebera Feyenoord mu ddakiika ey'30+3 omuvubuka oli Zielinski n'ayanukula naye gwabadde kugwajja site n'agenda maaso n'okwawula omupiira ogwo mu ddakiika ey'9 n'emwezongerwamu ne kugwa eggoolo 2 Feyenoord ate eggoolo emu banaffe aba Napoli. Ttiimu ya Shakhtar Donetsk yagenze mu wali ewaayo aye Donetsk n'egenda maaso n'okubanga ate ewangula omupiira ku ttiimu ya Man City ezabadde goolo 2 ku emu nzijukira omuvubuka gwe bayita penalty mu ddakiika ya 26 n'omuvubuka Ismael mu ddakiika eya 32 olwo nno Sagiago Rocon yavudde katebe bw'atyo yasobodde okujja n'agenda maaso n'okuyamba Man City okufunayo eggoolo mu mupiira ogwo naye ki ekyabaddewo ti Man City ebadde ne 100% record bwetyo ebadde tenakubwa mu mupiira gwonna tenakola mu draw naye obusajja bwagikute ne bugenda mu maaso n'ogikuba omupiira mulamba fakiti olunaku olwajjo nabagambye nti omupiira guno oluvannyuma lw'okuba nti Man City yayitawo dda eyinza okujja nga teyina nnyo kyeyagala wakubadde Pep Guardiola yabadde ayagala likodi eyo kubanga yayungulidde ddala ttiimu ye etandika ng'oggyeko Sagiaguero bwe yatandisiriza katebe naye abasigadde bonna bwakira abalina bulungi nnyo nnyini ddala
kuchisawe gwe kutyompira ne gwe na maso na kubanti gwa mulemere daba sajja baba Shakhtar Donetsk baberana ba Brazil banji era wogenderi mu Ukraine yemu kutimwe zisinga kusumbuira dalala abantu akuludolwo olwomuzanyo gwompira kukalu olwa Bulaya bwetyo eyo nayo yasobodde okubanga emaliriza ekintu kyayo bulungi nga bwogenda okulaba ate FC Porto egoozi 5 Monaco yalaze nti mbutuufu nafu tefunye kabonero konna mu kibinja season 2017-2018 oluvannyuma lw'okuba semifinals ate mu season 2016-2017 bwetyo bweraze obunafu bwayo era anayo teyasobodde kubanga ate ekivaamu kubanga FC Porto Vincent Abubakari yatebye goolo mu dakiika y'omwenda n'ayongera ku myasa 33 Rono Yassin Brahimi era mufirika munne Omwaligeria n'ateba mu 4-5 sako omuvuka Tapino yasobodde okuteba mu 8-8 naye ngaawo mu 6-5 omuvuka Terezi yasobodde okubanga ate yamaze dda okuteba egoolo Rono neziwera 5 kugozi bilingeza banafe abamu nakoza tebeddwa giriki yabadde ya penalty mukaga mwemu sako mbubuka Falcao muye nsambu muomunana oyo naye yasobodde okubanga ate omupiira gutebamu olunaku olwajjo mu kibinja kyekimu Leipzig yakubiddwa omupiira ewaka egoza ade biri kwemu aba Beshiktasi ngomuvuka gubayita Alvaro Negredo mumumanyi bulungi yaliko mu timu ya Man City yatebye goolo mu dakiika y'10 ate omubuka oli gwe bayita Keita n'ayanukula mu y'8-7 naye gwabadde kugwa mu y'9 Talisco n'agenda maaso n'okubanga ate agatta ayawula omupiira ogwo ne baguwangula ku koosi biri kwemo Leipzig bwetyo ne bwirwa wakawali Rosenborg bagiite Red Bull Arena mu kibuga Leipzig side ye mu kwanga lya Germany ne baba kuba omupiira ngono nga gugwedde banafa bali yao Madrid basobodde okwevaamu omupiira bwe bakubye Borussia Dortmund egoozi 3-2 omupiira ogwali midda abalabi yabadde omuvubuka Boja Moyal mu dakiika y'8 ne Cristiano Ronaldo mu dakiika y'12 olwo nno Pierre Omerick Aubameyang n'ayanukula mu dakiika y'43-48 nkubeerako 2-2 Lucas Vazquez yazze mu mupiira guno n'agenda maaso n'okwawula omupiira mu dakiika yabadde ya 81 olwo nno saidi eyo nayo Madrid ne kuliita ate n'obuwanguzi naye obuwanguzi bwa Madrid tebwagiyamye kubanga Tottenham Hotspur nayo yakutte ttiimu ya Apoel Nicosia n'ejikube goolo zaabadde 3-2 zaabadde goolo 3-2 omwabadde mu goolo y'omuvubuka gwe bayita Fernando Llorente mu dakiika y'abiri teekako Osimhen mu dakiika y'37 naye y'omuvubuka gwe bayita Nkodu mu dakiika y'8 olwo nno bwegityo emipiira bwe gyakomekerezeddwa ttiimu ezaayiseewo kwabaddeko ttiimu y'abanaffe aba Liverpool yasobodde okugenda yeri ne ttiimu ttiimu ya Liverpool yasobodde okubanga ate egenda yeri saako ne ttiimu eno emanyiddwa nga eya Sevilla nayo yasobodde okubanga ate egenda kuluzannya oluddako ttiimu ya Man City ne Shakhtar Donetsk abo nabo baayiseewo okugenda kuluzannya oluddako FC Porto ne ttiimu ya Beşiktaş nabo baayiseewo Real Madrid ne Borussia Dortmund nabo basobodde okubanga bayitawo okugenda kuluzannya ate oluddako olw'ekikopo ekya UEFA Europa League mwe baneetabira mu kalulu akajja okubanga kakwatibwa gye bujjawo tujja kubanga ate tukubuulira akalulu ako ntambula gye kanaaba katambulamu n'ebinaaba bigeze maaso saidi eyo kale no egyo emipiira bwe gityo bwe gyasobodde okubanga gitambula olunaku olwaleero ku Bulaaya waliwo emipiira mingi nnyo ku kikopo ekya UEFA Europa League naye gisinga gyakusamba kumaliriza kubanga ttiimu ezisinga oboolyawo zaayitawo dda bwetyo ttiimu ya Veda egenda kutunka ne Rosenborg omupiira gwensubira guwaka papula ttiimu ya Veda ejja kuwangula eri waka ate gwetaaga ttiimu eno eyali ya Sociedad ekyaza Zenit St Petersburg Zenit yayitawo dda naye nga omupiira lyawo Sociedad esubira ejja kuwangula Vitesse Arnhem etunka ne Nice omupiira gwensubira Nice okuwangula Arsenal etunka ne Bate Borisov omupiira gwensubira ttiimu ya Arsenal okuwangula Zoto Werder ne Lazio gusubira mu gorogoro ne draw asako ttiimu ya banafe bali aba atabali ni okukyaza ttiimu ya Ostar Sands FK omupiira gwensubira nti gujja kugwera mu draw ya gorogoro Zora ne Bilbao omupiira gusubira banafe bazze okuwangula Sparta Praha nsubira Slavia Praha gisubira okuwangula Astana ate Yanga Boys gisubira okukuba ttiimu ya Skandabu Nikose na Poroli Maso gisubira nayo okukuba Everton etagenze na mutendesi waayo omuja ayitibwa
Samuel Aradaisi na imu subiro kubanti bagenda kubanga itimwe yo nakorale bagikuba ofene imu nero dokore singu subira mu XC ya Gorogoro ate zirini ne locomotive Moscova subira timu ya locomotive okutwara timu eno ne ya Apollo Biasheva ne Victoria Prezen musubira Victoria Prezen okuja Israeli Shetwa Bucharest okuba Lugano Regica Esmirani eyo draw ate ne Dynamo Kiev Partizan Belgrade nayo njisubira anti Dynamo Kiev ejasubira okuwangula bulungi nyo olunaku alero kujetimu kumipira nga tusobodo kubanga ate tujetunako masaya kuba Red Bull Salzburg Kovenia Vezda BFC Koroni atene mkonya spa eja kutunga bulungi nyo ne Victoria ne Victoria Gwemalezi okuvawali mguangalia banafe aba Portugal akande kampu tefalu kwa andi kubia number 5 producer number nyuka mudingi diagene maso no kubanga ate abelaho wetu wetu bade nenda kubamba sigulira wano beba dena bobe babuli jo Ababu ijo katofa luku, Brian Ziwa, Kabuye Israeli, Kawalata, Nemune, Mvuka Kubaita, Katongole, Saidieri. Mutingidi ya Diana Masu, temuera vila National Celebrations za Saturumu December, Atera, ne Lancha wa Live, unako wale Lancha wa Special, Sam Kavu kutuka kusam nana, Sako B5. Muka makatonda, haba tukumile, muera. Network. Mukama panga.